Sava sadya kavuka Uganda, kalada vaimbi sa kuba nakatembo kwe kulida, bulijomu sene zivafunye chane gulo. Esaza mauli okuva mbitundu bya Uganda, gomusomizo wa mala baluna ba. Omutanda bene sekesa sibu watu semenyangu semuta mugabi sa yuangu mtesa mbuluma bene Sava sadya kavuka Uganda, kalada vaimbi joko kulire bifuru ebya manyi wakati mkuwe kule dida ukwa manyi omutanda chuchu bene kalima sinjo sindi blange mengo sengu inajukida kubwati twagala okubeba senyo Uganda na Uganda chigambo cha njawulo ensonga je tugamba ya justice okwe kulilio kwa na madala bwati osaba sajja kabaka ngayogera munubye mengo agavude masaka police kubye munko kubalagala sakoti ya gas mbabix babesi je tomseka injja abadde masaka ne bisingawo wakati mkweka la kasa mchuge eche masaka police kubye muti ya gas sako munko kubalagala bagizwa kanobesi je chali masaka wabulo luvanyuma besi ja kwatwa lubona nagalwa police ya masaka tomseka injja e masaka wevali nyum sasu wa tomseka injja Ebyongo vitande ku mabali saba sumba sisi kulie Kampala Bishop Right Reverend Dr. Cyprian Solanga kalada bazadde kulira abana bichukula kutegere gwanga Dr. Cyprian Solanga sinze mtike rubaga insungi najogira kubwati bakish bagandu bange fongero kubeba zinyo omukama ashwagala nuru chutsanje bichimo nagala abayimbino okwekulira Shakwa Nagachemba. Even the book of John chapter 8 verse 9, it says that perfection of Jesus Christ who was born for our sins. Bwati Dr. Cyprian Solanga, Omsumbanga Yugira. Ombaka chie kamba sendro mama di seroko, edaye koko de polisi ya Uganda, edana tegizandi ya ndibakaluma nyuela angama vile gimba. Omkulu mama di seroko, asinpujuru na maulide, insiyo genu na haja atubabwati. Waliwo omuzungu kyayita self defiance okwekkiririza I told you cannot add sodium peroxide into zinc nitrate and you go to common vector that is none out of seven aina kwetereza ika bwato wekitiwa Muhammad Nsereko ngaayogera enkyalero agavudde era kayi polisi egombye omu omusajja tannamanyika na vatandetu uka isa mwembe ya inebi singa wo ya batenge mkwata mchubuke chera kai doni kweto mingo mtuze mchubuke checho didam ya kumidwa mwale polisi era kai wakati mkweka lakasa awatuze basa nkwenye koleno isa mwembe era kai wivali nyom sasipo isa mwembe Agavuno lekwa ngarikeza nguzo Amerika ya umula Bala konyangu usenu usenu obama usenu obama usenu obama obama Kaladi banasi ugangiri ya Amerika unyo kusuru kufunuko wavu Obama sindi kusisi eneni Na atikeza bwati mbigambo bie Apo unaka first summation America of America Bwati bala konyangu Manafe, agasibe zikakuma mbu mpimpi Mwebali kujambu unji Omukama katonda bakume Kali, wewa utuwaniza kwen TV ya kaungiza kuna kula hilo Mwepa likuchanzi Frank Walusimbi Inamu ulikusawemu Yabamu utibali faini Simanyi luachi yabamu be kute kute Ini kali nisunga tuja zitu walidao Ikansubiniti NTV weli wano Mbucho kutu sako yona Kali jutabade Mkulu chirumi la itude mkote unakula hilo Ono kubigambi wanti yasa mzimbea polisi mkwanga Ina chemo kali kahula ina tesa kwa mkwate ulifanyuma ya sumuru biti vuna kula ina tuto mkoti machinje wadenga zipo ina lufenya ya jako mezi wakakati Julia Sinkando kawituwe DPC wa polisi mugwanga ama idua ngomu kuma nchumirwa wana kula ino ayetuwa mkote machinje wabula mlamzi wadu mkiso kuogira kede mkwanga wadenga atigiza tipolise judo kujogolibonji sako kubache kubida Muhammad sako kubangu mchalo ya zala wana kule gulo edana atigizi mkwanga tiumwana zali dua ajia kubache kula vile kede mkwanga Julia Sinkandwa NTV akaungezi Julia Sinkandwa NTV kusawa ino Iyo wasana uvu galo kwa mani, siwe wawo Kakati Nechimo chikumi na chuchi sana Kakati
yabagambye okutta omugenzi Kaweesa nabo jjukira nti bali 32 ne poliisi ezeetaako bamu kati basigadde abantu 6 bagambye okuba kumutta bakitwa mu kkooti ya Bulaayiro Kibuye naye nabo bateereddwa oluvannyuma naye basoose gwa mukafubo n'omulamuzi Solomon Kaweesa Kabituwe. Bwe tugunyumiza emboozi eri mu ggwanga toyagala kumala mu kaseera kano NTV bwetuuseeko mu kibuga eky'e Masaka mu disitulikiti ey'e Rengo gyesangidde mukyala wa Kaweesa ng'ennaku gy'ayina mattu eyoza lumonde asoose kutuwa akacyayi nga bulijjo aba NTV akawungeezi n'atutegeeza nti aloota ebirooto bingi omuli okugwa mu mukwano n'ebbaawe wadde nga takyamulabako. Mukyala wa Kaweesa asabye gavumenti okunoonyeza ekitta abantu kubanga tewalinemu alipoota yali avuddeyo ku kifo ky'abantu. Kijjomanyi ng'omukadde anoga ejjobyo ti bwe siikoze mwakiri naawuuta. Solomon Kaweesa, NTV ku ssaawa emu. Solomon Kaweesa, NTV ku ssaawa emu. Dakiika ziringa 16 ezo zeba ssaawa emu ekawungeezi. Mukole ng'ono mukama akuwa omukisa. Sente endala zeeyongere n'abalala mwosobola okwongerako tekiri mu sitaani siwe waawo amawulire amalala. President Museveni yatemeza nnyo omukulu Muhangi olw'okuba nti yagyeyo komedi wa Uganda okutuuka ku levo gy'aliko. Museveni asinzidde mu maka ge Nakasero bino Muhangi naye abaddewo nga byoleka tubifune Kingo Francis yabaddeyo nga n'abali mumwongera olunaku lwaleero omukulembeze gwange ezekisinga kavuka Museveni ng'akiika mukulu n'amawulire olutudde Nakasero mu maka ge yateeza omukulu Muhangi olw'okutumba ebitundu by'abaana bato ssaako n'abo abaakavaayo. Jingo Francis, NTV akawungeezi. Jingo Francis, dakiika 26 ezo zikalise mu kawungeezi. Kakati ate yava mu katale k'e Kasubi nabo beekakala kasasi olunaku lwaleero ne bategeeza nti sibakkaa Mukama Mudala gavumenti bazimbidde akayo. Patrick Mukasa, Kasalo Bwana Kabituwe, NTV kusaibanizaako nze Patrick Mukasa. Tusinzidde no Enamungona abayindi bategeeza sibakkaa mu katale k'e Kasubi amangu ddala nga gavumenti ebazimbidde akalala. Patrick Mukasa, NTV akawungeezi. Patrick Mukasa kakati nga tumaliza tutaddeyo ekibuuzo ku Facebook ne page ya NTV ne Twitter. Ekibuuzo kigamba nti kiki ky'olowooza ku musajja yenna yasalawo okugenda agula akaboozi k'ekikulu n'asangayo muganda omuwala? Bw'oba gwenga ogenza ogula muganda oba omuyitako n'ogula mukatulabe kubateeseza. Alex Muhangi agambye nti ye agula mu muganda we sente ne zidda mu famili kale webali Muhangi naye obuyigibwa busego. Dex naye agambye nti agula mu muganda we tekiri mu sitaani sente ne zidda mu kikale. Naawe Dex webale. Saima agambye nti ayinza agula muganda we kubanga ava mukuusa kandaba ate kisodde kisodde tatadde n'abalala mwongere okuweza. Otherwise NTV ku Saima webadde musule bulungi ze Frank Olsen. Tu sais qu'à l'ombre, tu es là. Bonne nuit, tu es là.